Ate mwatu bolirucha egwanga eria Uganda lyeyongera kubanga ate lya bunkenke olw'ensonga nti ate kyaddaaki ye omukyala sipika Anita Among aina gwe yasindikidde drone omuvubuka gwe zeyongedde ate mwatu ne zimutwala Bobi nnyo. Bobi waina avuddeyo ate mwatu nayogera ku nsonga eno ate nga nagamba ku mukutu obeera ku PROJOURN media negamba nti osooka no likinga video ate mwatu nojiwa mileage okusobola okubanga ate etambu ziwa omukutu ogwa YouTube ensonga zibaza maulire na yensoko okutumira ku bantu baffe abenjawulo ne twebaza n'abaana mukama beyayambye ne baba ngate batuuse bulungi nnyo mu ggwanga erya Uganda batch eyokusatu n'okujja yasobodde okubanga ate ekomyawo okuva mu detention centers n'amakomera agal alu awil walimu UAE sawa zino nsonga zibaza maulire atenga obutakulisa ate mwatu kyaddaaki waliwo omuvubuka ate drone gwe zaakutte mu bunnambiro oluvannyuma ate olw'okukola kye bayita ya disturbance kye bayita emirembe gya sipika nti there was disturbing the peace of speaker owulire kiri mu ggwanga erya Uganda ti ya disturbance emirembe gya speaker omuvubuka ono ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter nga bulijjo novayo n'okola yakola kye bayita joke oba yagezaako okukola ebisesa naddala ng'abikolera ku speaker ate mwatu ye yali tamanyi nti essaawa zino government eri ku kale bwere bwe ya bunkenke omukulu baamusindikirawo drone mu nfo n'esobola okubanga emujja kaduuka ke n'abanga ate awambibwa mu bitiibwa. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti essaawa zino gwe guno muwendo ogw'amaanyi abavubuka gwe batandise okubanga ate mwatu baripinga oluvannyuma lw'okutandika okwogera ku ebyo ebibaluma naddala ng'abali mu buyinza bye babikola. N'agamba naye buli kimu kirina embalirira era lujja kukyalumu bano bonna bajja kubanga ate ababitebya ku ngeri gye bawambangamu bannayuganda weyinza okugamba ensi yaabwe. Omukyalo ono ye tannavaayo okola ripooti ku nsonga eno naye nga kigambibwa okuba nti drone yazisindika ne ziba nga omuvubuka ono bamuyite shop attendant baba nga bamusalako Bobi nnyo ne bamutwala era kigambibwa okuba nti olunaku olw'eggulo omukulu ono bamuyisizzaawo mpaka mu kkooti olwate ne bamusalira mu bwangu n'embiro olwo ne bamutwala saidi za wali eruzira. Ne bamutwala eruzira mu kkomera essaawa zino gyali ensonga ndowoozo ziwulidde abakulu essaawa zino tolina kwogera ku kintu kyonna ku bo naddala abantu baffe abali e Uganda gwewokolera ensobi mwatu ate drone tezikulinza ziba zikusalako busazi mu bunnambiro tomanya gye ziva ziba zikusalako busazi naye nga kye mbagamba kiri ekintu kimu ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.